Omulamwa gw'olunaku mu kayisanyo. Mwanyinaze amagezi gakyanneesibye era nga bwe nkubuulidde gakyanneesibye. Mu butuufu amazima ono omukazi omwana wange gw'alina simwekakasa nti wange. Ekyo sijja kulimba kikyagaanye nkisika mu mutima gugaanye ne mubutuufu nze kulaba ewaka sirina kintu kyenteekawo sikyalina kyendeeta nti wakubeera omukazi mugagga w'abaana abeerabiriire. Naye nze sikyabuwaawo nze omwana talina kanfaananako n'akamu nze buli lwemutunuulira obusungu talina jadde yalibadde abako kafaananako wakiri waffe ne bakabaka mubwe kati tekaliiwa akati mutwale ku musaayi bamukebere omwana mukazi mumugyeko ntya ensonga nkoze ntya kyenziza okubuuza mugambe leero omwana mutwala wa ssengaawe. Mugamba omwana tugenda n'omwana wa ssenga we, ssenga we ayagala kulaba ku mwana. Ti oyagala kulaba ku mwana muleeta wuwo bwawakana ng'omukubira osobola n'okunkubira nga mukuwa naye omwana lutamulabako muleete mubanyinaze bonna kyova olaba nkwagala nnyo omuleeta omufune omutwale ku musa ate gwona alabirira batali babo kiwedde. Oh, well be back. Thank you. Muli wano. Wemu atudde. Oye, twagadde tuleko wano ku mulimu nange empugu muli badde limu. Mukwano. Etya. Oh oh. How are you? I'm fine, how are you? How has been your day? Alwana kulwadde lulungi. Today is very early. Are you sure? Why? Manyi. Olwaleero nina challenge gye nfunye. Junior yabuuza daddy. Onkyaye olwaleero. Buuza ku daddy. Amatu gano ga jjajjaawe. Waliwo jjajjaffe baali bamuyita kiri muttu. Amatu gano ga jjajjaawe kakati. Ekinkomezaawo era nga bukyali nga bw'ogambye. Ssenga w'omwana ono ampitiriddeko. Ye yasooka n'ampeereza message ku makya n'agiddamu n'ekawungeezi. Mbu ng'ayagala mmulabako. N'addamu n'ankubira n'akasimu owange omwana muleete mulabeko muleete mulabeko ne nga nti ate waliwo obuzibu bwonna omwana waffe. Njagala muteeke mu mmotoka mutwaleyo enkya mukomyewo ekawungeezi. Mukwano toloota. Ssenga w'omwana aba tasobola kusituka n'ajja n'amulabirako wano ewaka. Ebyo byesonyiwe. Nze abo bamulamu abaleeta akajjanja okuva lwe namuzaala nga tamulabangako. Bagambe nti bwe baba baagala okukolagana nange nga n'abaana bange bakakasa nti babaagala balina kujja waka ne babalaba. Ebyokusitula omwana mbu agende amulabe oyo aba mulamu muki. Abaana obezizza kati obatugobyeko kati obatugobyeko obezizza babo kati. Omwana wange tagenda kuva wano mbu agenda wa ssengaawe. Leka netwala omwana n'alaba ssengaawe. Togenda mutwala. Omwana leka mutwale era lwaki togenda mutwala. Naye lwaki lwaki omwana ono omundagako omunzijako omwana nnyini simulabawo ku mwana ono. Omusendiikiriza omuzannyo gwo lwaki? Because mwana wange. Leka ntwale omwana alabe ssengaawe. Ntwale omwana alabe ssengaawe. Nali mu ddwaliro ne bannongoosa teyalinnyayo kati omwana agenda akula olwo alaga nti amwagala nnyo bw'aba amwagala alina musanga wano tolo kale tosobola namutwala oloota ate nenkya ngenda naye ku mulimu ogenda kunneewuunya. Kiwedde. Omulamwa gw'olunaku mu kayisanyo.